Kabadde kayisanyo ku One Love Beach e Busabaala nga Abadigize bagenze okunyumirwa ekivvulu kya Kyalenga eky'omuyimbi Robert Kyagulanyi amanyiddwa nga Bobi Wine. Abadigize bakedde bukeezi nga n'abamu baasuliddeyo ddala okwekwata ebifo. Ebyokwerinda binywezeddwa poliisi n'amagye okulaba nga bakuuma abantu ssaako n'ebyabwe. Okwawukanako n'ebivvulu ebizze biteekebwa mu kifo kino ku mulundi guno baganya abantu okuwuga era nga poliisi ebadde bulindala ku nnyanja okutangirayo yenna eyeebika eddubi. Abayimbye ab'enjawulo basanyusizza Abadigize era nga bonna bazze bambadde engoye emmyufu. Bannabyabufuzi nabo tebalutumiddwa mwana nga balabiddwako nga banyumirwa omuziki. Ku ssaawa emu ey'akawungeezi omuyimbi Bobi Wine alinnya ku siteegi wakati mu mizira. Waliwo n'esitole yakyaliwo ekiwatula eyo yagimenya nze. Ayimbye ennyimba ze zonna ng'eno Abadigize basala endongo. Dickson Waiswa yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.